Kakati ensimbi okuva olubereberye ensimbi zaawanyisibwanga ze zaakolanga nga ssente, zaakolwangamu ebyokwewunda. Edda tewaaliwo ssente, edda waaliwo okuwanyisiganya. Owaayo ensimbi n'ofuna ekyokulya, eri abo abazaagala ozitungamu engoye, ozitungamu amajolobero, byabanga byakwewunda. Kyova olaba nga bajjajjaffe bwe bajja naddala emisambu egyo emikulu egy'abannaalongo, olugoye lwagyo olukulu si luwugo, si lugoye, wabula gitambula na byakwewunda. Era kyova olaba nga bamalaaya abambala obutiiti oba abakazi abambala ennyo obutiiti batera okuganja mu maka. Singa omukyala ategeera obulungi omuntu amanyi emigenzo gy'obutiiti obubeera mu kiwato mu maka ge, atera okuganja n'atanoba ne gatereera ntende. Buli lw'owunda omubiri gwo oba oli ku lugoye olw'olubereberye olwa emisambwa. Emisambwa gyatambulanga na byakwewunda ebyatambuliranga mu nsimbi ezo ezaavanga mu nnyanja. Kati ekyokwewunda ekyagobereranga bw'onoga nti omwaliiro ogwaddawo gwe mwaliiro ogw'obukwanzi era nga bwe butiiti, bwe buwunda abaana ate buwunda ebya lubaale, ne buwunda eby'abalangira n'abambejja, ne buwunda ebya Kabaka. Kale bwe bweyimirira ensimbi ziri oluvannyuma lw'okufuuka ate ezisabirwako ensonga oba ezikola endabirwamu oba ezikola omweso ogw'okumanya n'okutegeera mu nsawo za lubaale n'ebibbo bya lubaale n'ebiggo eby'enjawulo, ne zisikirwa obutiiti oba obukwanzi. Omukyala abwambala mu kiwato atera okwagalwa, atera okuweebwa, atera okukkaliramu ekyo ky'ayagala. Bamalaaya abeetunda abamu ababeera nabo era nabo basembereza ddala emisambu emiseegu mu bulamu bwabwe era ne gibayiggira ate ne babeera nagyo nga bayita nagyo butoola. Abo baawukana n'emisambu emizadde ne basembeza emisambwa egitambulira mu bwakaseegu ne gibalabirira. Buli lwe bagikoowoola ne waba yeeyambudde n'akoola n'agamba bajjajja nina okufuna ekyokulya, naye asembeza zimalayika mu kkowe eryo lwakuba nti aba atambulira mu kikolimo, si bwe bwandibadde obulambulukufu bwe mwalina okutambulira. Naye era naye eyo gy'aba atambulidde ku sayidi eyo wadde nga kikolimo, bw'atambula agenda naye n'agamba nti nakikubye, bakiyita kukikuba. Olunaku n'atooza abasajja 10, oluusi 12, oluusi 8. Okitegeera, ye kasita abeera ng'atuukiriza olugero oluga nti kabwa kabbi kagumya mugongo, ye akituukiriza n'akikuba. Ye nga Nanduka bulala. Bambi kano akakazi ka Najjemba kambuuzizza ku nsimbi ensiru n'engezi ne kagaa tekazimanyi, naye ate Nanduka nnyo ninga gwe baasala akanyata, njogera ng'olwanubako. Bannange, kyokka naakoogera emirundi 3 sikannyonnyola. Bambi kati kalabika ndowooza takukakuuyi, ate akakaana nako kantondo kalinga Lobbina. Kale Lobbina baamugambye ko ali ku mukutu weereza ekifaananyi ekyogera ku by'eddiini, ate mukutu tebibeerako biki, yagenze kutondowala yansibidde n'ebweru. Ate bwe nagenze okwogerako abaana abali mu kibiina, abaana teboogera nga abakulu bayomba. Teri mwana yavuddeyo kumugambako nti maama tasonyiwa taata. Bonna bannajjemba baasirise, ate nga kannajjemba ka first born ke twasooka okuzaala mu maka gano. Kyamaani mirimu lyali lyana lyakubiri. Mulangira Ssimbwa migadde teri yavuddeyo gamba nti banne taata amaka gatabuse, taata ne maama bayomba, tuyingire mu lutalo. Ndowooza bawagira nnyabwe, yatondowadde yatunudde naye ate era nnyongedde kulandagga bannange kyo ki? Amma kati Najjemba kankuddemu ka odi yakaddako. Kakati Najjemba kati ensimbi nkinyonyodde kiri nti zaakozesebwanga mu majolobero ag'okwewunda, okuwaanyisa, ze zaakolanga ssente embereberye. Kakati ensimbi bajjajjaffe oba emisambwa baatandika okuzifunamu amagezi ag'ekika ekyowaggulu, okugeza ng'okufunamu endabirwamu
okufuniramu ttooki, okufuniramu ekkubo. Ensimbi zabbulula ebintu bingi, ensimbi zabbulula emyoyo egyagendanga mu kugizza okulamula. Ensimbi ensiru yasibanga ebintu n'esiba emikisa. Bajjajjaffe baazeyambisanga ng'ekyokulwanyisa nga obubaka bubaweebwa emisambwa nti ekintu ekyo ky'olaba ng'ensimbi kye kivaamu amaanyi gaffe mwe tusitukira, kuba emisambwa egy'olubereberye kwe gyasooka okukolera ebyafaayo byagyo ku nsimbi ezo. Ensimbi kintu kibeera mu nnyanja, ensimbi zibeeramu makovu, amakovu ag'omu nnyanja. Amakovu ago tegalabwako nga ddamu waggulu ku mazzi, amakovu galiira wansi ku musenyu agabeera mu nsimbi omwo. Kati ekkovu eryo bwe likula ne liwangaala lifa. Bwe lifa ensimbi eyo ebeerayo, ennyanja etuuka n'ewandula ensimbi ezo kuba waggulu ku mazzi tezijja. Ensimbi ekka, ensimbi teyeetengerera waggulu ng'eri ku mazzi, keribe ng'ekkovu eryalimu lyafa. Kati ensimbi ezo ziba wansi ku mazzi nga zitudde, naddala eziweddemu amakovu gali nga gaafa. Naye ng'era n'amavubuka gafa, n'amato gafa olw'embeera y'obudde, ettuntu oba obudde bw'omusana n'obudde bw'effukulo oba effukuzi oba okutanguka kw'ennyanja kutta amakovu ago amato n'amakulu. Era ensimbi zisobola okudda ku bbalama nga mulimu enkulu, enkadde ne ento. Ensimbi ezo mulimu ensimbi ennangira, mulimu ensimbi enkazi n'ensajja, era mu mweso bwe guba guwangibwa ogw'abalubaale bano ab'okukika, bagoberera ensimbi enkazi n'ensajja ne bagoberera ensimbi ennangira ate n'enteresi ey'ebyama. Ensimbi ennangira yeeyitibwa ensimbi ennyami era y'ensimbi ennyolo, ekulembera lubaale ow'Abanyolo, Abalangira n'Abambejja. Ensimbi eyo eba nnyami, ensimbi eba ya kyenvu. Ensimbi ey'Abalangira n'Abambejja naye nga lubaale oyo akulemberwa Mukasa, ensimbi eyo eba kungulu kyenvuyenvu naye nga wansi waayo eno gy'ekolera amannyo nga njeru ttuku. Ensimbi etambuza lubaale naddala ng'omukyala aweereddwa olwesibyo lwa lubaale olw'omuzimu. Ensimbi etambuza lubaale omujja mu maaso ku kkundi, okumuzza mu mugongo n'alyoka ayambuka ku jjoba, nga tukozesa olwesibyo olwo mu ngeri ensimbi ezo bwe ziwundibwako n'obutunulo bwazo gye ziyina okutunula paka lwe zisinkana mu mugongo. Zitambuza lubaale okumutambuliza ku lukizi oba ku mabega g'omukyala paka ku jjoba ku nviiri, kubanga lubaale yenna akkira ku nviiri. Era bw'owulira enviiri nga zikuvudde ku mutwe, oba otambula ekiro, oba oli waka weebase, oba oli mu luggya, mu bulamu bwe wabeerawo amaanyi g'omukulu gonna agasembedde, ekiro ky'ova ogamba nti ebweru walabika waliyo omusezi, mbadde ntambula mu kkubo ndabika nsanze omusezi. Okitegedde? Naye ebiseera ebisinga oluusi taba musezi, oluusi kuba kusemberera kwa maginenti oba mageke z'ebyo by'oyita nabyo nga waliwo ekikusemberedde. Kati awo bambi abantu tebamanyiiwo. Fe ate kati by'ebintu byonna otambula n'obimanya. Omuntu atambula ekiro enviiri ne zimuva ku mutwe yenna n'asanyalala bw'ati, bambi bwadda eka n'anyumya nti taata ndabika nsanze omusezi, taata ndabika nsanze ekintu. Naye nga amaanyi g'ensi magiki, ebintu by'oyita nabyo waliwo ekikusemberedde bwe kiti. Naye olw'okuba kyamaanyi omubiri gwo ne gwesika ne gusanyalala n'oyiwa olutiko n'enviiri ne zikuva ku mutwe. Kati ebyo bano abaana kati wamma ke nkunnyonnyole ku nsimbi. Toyagalidde nno mu lubaale kubanga lubaale naye alina wanyumira. Najjemba wabuuzizza ku nsimbi naye katuntundu akasoose nkakunnyonnyodde. Kati ensimbi tulina enkazi n'ensajja. Ensimbi zikolebwamu ebyokwewunda eby'enjawulo era ne mu mpewo mu kumanya n'okutegeera we biri.
Emisambwa gyalondayo ensimbi ng'ekyokuwunda ekikulu ku bintu byagyo. Emisambwa giwundibwa mu nsimbi ez'ekika, ensimbi engezi n'ensimbi empawulo. Ensimbi empawulo zikola ebisingo, ziwunda ebisingo mu kutambuza lubaalo, mutambuliza ku jjoba, okusaasaana omutwe, kutambulira ku nviiri n'okukka mu kyenyi. Ze nsimbi empawulo. Ensimbi empawulo si ya katuli. Ensimbi empawulo eriibwa akabuto konna ne kavaamu n'esigala kapajjo. Ensimbi engezi ewummulwa katuli kokka nga kalingako omusumaali. Ensimbi empawulo ewunda abaana abalongo. Ensimbi empawulo ewunda embugo, ewunda ebintu ebyokwewunda ebya lubaale. So ate ensimbi engezi ekoma mu bibbo n'egenda mu nsawo, n'egenda ku mpagi za lubaale, n'egenda mu bibbo by'emizimu, n'egenda mu bintu eby'enjawulo. Ensimbi engezi ewangibwako lubaale n'ewanga ebintu ebirala byonna okusinziira bwe beetambudde n'amatembe n'ebirala ebigenderako. Ensimbi engezi ekola ekkubo lya lubaale. Ensimbi ensiru bw'ogiteeka mu kibbo ky'omuzimu tegusobola kujja kubanga eba teriimu kkubo. Ensimbi yateekebwamu amaanyi agasobola okuyitibwamu omuzimu ne gubbulukuka ne gujja gukuwa obubaka naye nga gweyambisa akatuli ako akateekebwa mu nsimbi. Kyekigifuula ensimbi engezi. Ensimbi ensiru bagiteeka mu kibbo, naawe wennyini nannyini kyosiruwala. Ensimbi ensiru bagiteeka mu kibbo, omuzimu gwennyini gukufuula musiru era nagwo gubuguyaziyibwa okukubuguya. Bannaayo ekigambo kinnemye okumanya ate nga nange Oluganda ndumanyi. Okubuguyazibwa. Ekigambo ekyo bakyogera kitya? Kale nga ng'okusiriwazibwa. Okukubuguya, okukubuguyazibwa, okubuguyazibwa. Neesekeredde, kinnemye okwogera, oba kayizi yanaakisobola, ate ne kayizi ne tabimanyi. Kakati ensimbi engezi kkubo. Era kyetuva tuteeka ensimbi engezi mu bibbo oba mu nsawo za lubaale oba mu kinnya ky'empagi ya lubaale nga tugamba nti bajjajjaffe tweziza bujja twenunudde, tusaba mutuddize ekkubo we litabadde. Ekkubo we litabadde kwe kwejja mu busiru ne twezza mu bugezi. Ensimbi ensiru teriimu kkubo. W'ogiteeka wonna ne bw'oba oloze musajja taddamu kutegeera. W'ogiteeka wonna ne bw'oba ogitadde mu kibbo kya mukazi nga wamuwasa, mukazi oyo oba omuzibidde ekkubo, ne bw'olimukuba n'omusiimulizaako ebisooto ekkubo taliraba erimutwala. Ensimbi ensiru osobola okugisiriwalizaako omuntu ng'abadde yakubbye n'omukwata ng'okoleddemu eddagala eddala. Ensimbi ensiru osobola okugikottokerako, okkoteka. Bana ebigambo nga bizibu, yesiswadde. Osobola ogikotekerako. Yes. Osobola ogikotekerako omuntu. Okitegedde? Ensimbi ensiru osobola ogikolerako emikolo gy'okkoteka omuntu gw'obanja n'ogenda n'omusangawo. Emikolo egyo ng'ogikoledde waka wuwo nga weeyambisa ssekkoteka. N'ogatta n'ensimbi ensiru, n'ogatta n'emmwanyi ezengedde ezambagirawo n'ogamba nti ntambudde nina omusangawo, n'omusangawo. Ensimbi ensiru osobola ogikotekerako omusango nga gwakuwoza wiiki ejja, n'ogukola ng'ebula ennaku 9 era n'emmwanyi ezembagirawo ng'ogasseemu ebirala. Era n'ogenda mu kkooti gw'owoza naye n'atunula wansi. Yebuba bano abaana babadde ki? Naye bannyonnyodde nnyo. Ate bannange oba mmale oba nsirikke busirisi. Ekikulu nabo bannange banjogeza ng'olwanobako. Akati kale azaala ekibi akiwongerera. Kanjogere oba bukya buke. Ensimbi engezi
ensimbi engezi nginnyonnyodde n'ensiru n'enginnyonnyola n'empawulo n'enginnyonnyola ate kati mukyayagala ki? Weewaawo abakuume liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe, yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.